kifaanagana ng'era president bwali president wa Uganda naye ate amaka g'obwa president tegali mu Lwera, amaka g'obwa president tegali mu Neekongolero, naye wonna yafugawo ye president wa Uganda omulonde yalayira, naye amaka ge tegali mu Lukoola, n'agage gennyini ge yeezimbira si gaasinziiramu okufuga eggwanga. N'olwekyo ekigambo ekijja kipromotingibwa ekigamba nti buli wantu Katonda waali, naye ng'ate bwe kinaamala kigenda kukyusibwa kibenga kiggalawo ebifo bye, kubanga buli wamu waali. Ennyiriri eziri mu Bayibuli muno teziggwayo eziraga nga Katonda ayawula ekifo w'anaabeeranga, we banaakuŋŋaaniranga, we banaddukiranga nga kawumpuli abalumbye ne beenenya mu nnyumba omuli erinnya lye. Ennyumba ya Mukama eba n'ensonga nti ebaamu erinnya lye, ebaamu endagaano ye, buli kimu kiba kiri omwo ekikye. Era nga bw'oyinza okugamba nti Mukama ali buli wantu wonna, naye alina ekimu ky'ekumi oba ekiweebwayo, totambula n'okikasuka mu kkubo bw'oti n'ogamba nkiwaddeyo eri Mukama. Ogenda mu nnyumba ya Mukama era nga muleete ekimu ky'ekumi mu ggwanika, ennyumba ya Mukama ebeerengamu emmere. Katonda aliko w'abeera, Katonda ali buli wantu wonna, naye final aliko w'abeera. Nga bujingo bwali munnayuganda, buli nsona ya Uganda ndi munnayuganda, naye ndiko wembeera. Ngera bwe gambye nti president ye president wa Uganda border to border. He is almost omnipresent. Katonda yawuza ku buyinza bwe n'abuwa omukulembeze gw'abawadde ekisanja. Bw'ayagala ofe ofa, bw'agamba bakute bakuta wadde obadde mutemu, naye ayina ennyumba waakuŋŋaanira. Era nga ne palamenti bw'olaba nti tesobola kuteeseza mu Lwera, baliko ekifo kyabwe. So waliwo ekigambo ekirina okuba nga kyetondebwa newankubadde ng'okuggala amasinzizo kwali temporary kwa nnaku 42 naye tezirina garanti. By the way, 42 kulinganga kugatta bugasi 21 days n'ateemenya kuddagama 21 days ate n'akomawo era addemu agambe nti again 21 days kati 21 plus 21 42 ezo tuli mu kuvuga ezo, naye tetumanyi nti webikoma. Naye omulokozi era omuwonya era omutaasa Katonda alina ennyumba mwataasiza. Si buli kifo awulirirawo. Ye Katonda babalina omubiri bonna, yafuga ensi yonna, naye ennyumba ye esaanidde okuweebwa ekitiibwa. Statement zifaanagana ng'ezigamba ze tugenda tuwulira, zifaanagana ng'ezigamba nti amasinzo tegeetaagisa mu Uganda. Kiddemu statement ze tugenda tuwulira si mu lugambo, mu speech ya president. Abamuwa amagezi balinga abamugamba nti amasinzo tegeetaagisa mu Uganda, kubanga mu speech bw'ogiwuliriza erimuuko nga ka element akagamba nti oba waliwo n'okwejjusa okuba nti amasinzo gaggulwawo. Amasinzo gasobola okuba galimu abantu ababi, naye olw'ababi ate nga si ffe tulina obuyinza obwawula abalungi n'ababi, amasinzo gonna gandisigadde nga maggule. Okugamba nti ebifo by'okusinzizibwamu Mukama biggaddwa ng'ate eggwanga liri under attack, amasinzo ne bagageraageranya n'amasomero. Amasomero abaliyo baana bato, abagenda mu masinzo bantu bakulu ababonyeebonye abalabye ennaku, batuula mu yeekaalu n'ennaku n'avaawo ng'ennaku ekendedde. Olwaleero bwe tugamba tusabire ku leediyo, tusabire ku TV, kirungi tukiwera Mukama ekitiibwa, naye concentration yenkanawa. Concentration yenkanawa. Ovaawooko n'ogenda mu nnyumba ya Mukama, landiroodi n'omuviiramuuko, naye okusaba nga ne landiroodi akuli kumpi awo kitufuukira kizibu. Omuntu asaana n'agenda ku nnyumba ya Katonda. Tutegeregana. Donald Trump yali president wa America ow'ekisanja kiri 2020 COVID we yajjira. Yavaayo newankubadde nga yava ku bukulembeze, yavaayo ne yeetondera ensi yonna. Klipu ze tuzirina.
era nga naye agamba bamuwabya, bamulaga nti eyo waliyo abantu bangi abakuŋŋaanirayo bagenda kulwala. Amakanisa n'agamba yeetonze, places of worship are essential places and the spiritual leaders are essential people, persons. So amasomero gasobola okuggala, baana bato tebeefuga, n'obuvunaanyizibwa bwabwe butono nnyo. Kyaki egendamu abantu nkugambye nti okuva edda nga ne bwe ziba ntalo omuntu baddukira ku kyaki ng'awonye, omutujju alengera ennyumba ya Mukama n'alengera entiisa. Naye okubanga tuli under attack, naye nga ennyumba ya Mukama gye batagambye nti ekabula twajjayo abalwadde 2 mu muzigiti, Eruwero twajjayo abalwadde 5 mu kanisa y'abalokole, e Namugongo twajjayo abalwadde 40. Bw'oba otunuddemu, Setaani bw'aba taagala kuyingirira ggwanga lina mmoto nti ku lwa Katonda n'ensi yange, evidence ki eggazaawo amakanisa? It's a concentration place, we know. Naye abantu abaconcentrating nga bamanyiddwa nti bali soba. Okuva pandemic ero yabaayo, waliyo keesi mu masinzizo g'e Uganda? Kubanga oli agenda n'aleeta ebyokulabirako n'agamba nti bwe baali mu South Korea nga gyoyogerako yali kaluti, oli akuŋŋaanyiza abantu. Ebigambo bino biteekwa okutwalibwa nga bikulu. Nsaba abakulu bekikwatako, Uganda ereme kusigaza abakulembeze balina mannya ga kutya Katonda, naye ng'ebigambo ebiba byogeddwa biraga nti Katonda ali buli wantu wonna, naye Katonda alina amaka. Ekyo njagala kitwalibwe nga kikulu. God has a gazetted place. Services ezigenda okuddako ez'ekisiibo, Mukama nga bw'anannuŋŋamya, kuba byenjogera be n'omwoyo yabintumye. Mukama nga bw'anannuŋŋamya ngenda balaga nnyumba ku nnyumba, ne Mukama bw'amala ogizimbirwa n'agisiima, agamba neerobozza ennyumba eno, mwe ngenda okuteekanga erinnya lyange, bwe munaalumbibwanga munaayingiranga muno ne muwona. Kabaka Yekosafaati mu by'omu mirembe Essula 2 yaddukira mu nnyumba ya Mukama ng'alumbiddwa ensonda zonna, nga talina magye gaakuzaayo, just as we are today. Tetulina vaccine, tetulina medicine, bye tulina tusabiriza bisabirize, ebira tugenda ggula, pulaani ze tulina. Katonda babanga si atuyambye ani anaatuyamba. Naye ne ŋŋamba ndi kuno kwe kusaba kwange eri abakulu abafuga, bategere ng'ennyumba ya Mukama nkulu, kubanga yabalonda n'abateeka mu ezo ze balimu. Bategere ng'ennyumba ya Mukama nkulu, eweebwa ekitiibwa kyayo. Omubi ng'alumbye ensi, ate ensi teggala masinzizo. Ng'ogyeko ensi okugenda ng'eyonooneka, entalo zonna bwe zaalumbanga mu mawanga gonna, abantu nga baddukira mu masinzizo, omutemu alina entiisa gy'alaba ku nnyumba ya Katonda. Nkiddamu, omutemu alina entiisa gy'alaba nga abantu bali mu nnyumba ya Katonda. Naye ensi egenda eyonooneka. Wano juuzi e Rwanda bafaaza ne beenyigira mu kitta bantu ne ba bishops mu makereziya, baasonyiibwa, abalala bali mu makomera. Naye era si bonna abaagenda mu nnyumba za Katonda nti baafiirayo. Twebaza Mukama nti ate e Rwanda abaddukira mu mizigiti ate baawona. So tosobola kumanya nnyumba ki eriwa, wabula kasita awantu wagambibwa nti awo wa Katonda, waswana okuweebwa ekitiibwa n'okukakasa nti awo awantu wali very essential. Kubanga ne bwe mugaana okujjayo mwe bannabyabufuzi, era bw'ofa omulambo baguleeta. Ne bwe mugaana okujjayo mwe bannabyabufuzi, era lw'otuusa okufumbiriza oba okuwasa
oba okutukuza obufumbo oba okukola ebijaguzo era okomawo mu nnyumba ya Mukama gye mulabanga etali ya nsonga. So Uganda ng'ekulemberwa ow'ekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni esaana okwenenya okwetonda okuli sirias nga kuva ku ntobo ya mutima nga yeenenyeza Katonda okukozesa ebigambo bye against him. How? It is him who says that he is omnipresent. It is true, he is omnipresent, but you can't use his words about his character, who he is, against him.